amanya n'eddoboozi yenze Simple K Yugi. Genda ku YouTube teekamu omuyimbi Simple K Yugi ofune music osharinge. Ng'ekisinze okundeeta wano olunaku olwaleero okutegeeza gwe munnayuganda ndaba essaawa zino oba awuliriza ka audio kange kano. Emabegako wali eri mwempulirako navaayo mu mawulire nankwana full figure biki omwaka oguwedde. Naye ngenda okuvaayo mu mawulire ng'olwedde full figure amaze ofuna olubuto lw'omwana wange. Nze full figure ngenda ovaayo mu mawulire nga full figure amaze okuntegeezaako ng'era nina obukakafu naye ng'embeera gy'ateekawo mu kumala okunkakasa. Agamba simanya yajja n'angamba Simple K nafunye olubuto lw'omwana wo naye saagala ondabise kuba omwana saagala sigenda kukola ki ngenda mulaga sayidi ndala. Namugamba lwaki? Angamba gwe toyinaamu kasente biki naye nga ensonga eyo si kyekituufu okuba yadde siinaamu kasente nsuubira okukola akasente ne kakola ki ne kawera. Tebugenda kukeera ku makya nti akasente nkayoole buyozi wano nkayoole wano eno nedda. Bannayuganda nsaba kino ekintu nkibategeezeeko olunaku olwaleero. Full figure gwe njogerako Jennifer Nakagubi Jennifer amanyikiddwa nga full figure. Alina omwana wange naye ekisinga okunnuma olwevaayo omugamba nti omunange leeta omwana tumutwale tukole ki omuleete mu kika tumutuume erinnya ateekawo ekibeera n'amannya ge baatuuma omwana waffe sigamanyi sigategeera naye neetaaga omwana mutuume erinnya lyange oba erinnya eryange nga nze ndimwetuumidde. Gundi full figure amazima gali nti wanivudde n'otangaza bannayuganda kuba kino tosobola kikweka kumala bbanga lyonna tosobola kikweka. Bannayuganda abatangaze kubanga kino kyokweka n'ogamba olw'okuba ndi mwavu nedda. Olwaki wali we nali twali tweyagala ng'era nkusanyusa nkola bye weetaaga lwaki wali tosobola kuvaayo kugamba nti ng'oli mwavu sijja kola ki naye gwe kennyini ekigambo kyakubamu n'ogamba Simple K gwe nja kuzaalira ki omwana tomugaba walala olw'okuba siinaamu kasente nze sisobola kwekweka olw'ensonga ndi muyimbi kitegeera ndi muyimbi lwaki neekweka oteekawo embeera ey'okulaga nti okutiisatiisa nedda ate tonyiiga full figure mukwano tonyiiga. Gamba bannayuganda ekituufu wategeeze nti omwana wa Simple K nange ndabe ku mwana wange asoose mu bulamu bwange kitegeera ndabe ku mwana wange asoose mu bulamu bwange naye mulaba mu bifaananyi mulaba ku zi TV njagala musituleko bwe nti nange nfuneko ndabe ngambe gwe guno omusaayi gwange kitegeera. Munnayuganda ali eyo nsaba ekino nawe okitegeera obeera ng'oli muzadde. Omanye essanyu lyempulira okuva full figure lwe yazaala omwana wange naye lwaki ki ekinnuma nti olw'ensonga lwaki sisobola mulabako ekyo kinnuma nnyo. Alex oteekawo embeera naye nga kyoba omanya full figure omwana gw'ayina wa Simple K UGC wo kitegeera. Alex toteekawo mbeera lwengezaako okwagala ogenda olaba full figure okulaba ku mwana wange ate oteekawo embeera nedda nange ndi munnayuganda. Alex bw'oteekawo embeera bano abakazi tubalaba bukulu. Full figure abeere mukwano gwo takwawula na banno tuli bannayuganda tulina kubeera kimu naye nga full figure bambi mukwano kyenkusaba vaayo otegeeze bannayuganda nti omwana gwe nnyina wa Simple K Yugi. Munnayuganda gw'alaba ka vidiyo kano kashiyalinga okatuuse ku muntu omulala bonna bakafunye katuuke ku muntu gwe musinga okwetaaga. Nvuddeyo nkigambe bannayuganda kino olw'ensonga nange kyesukiriddeko omutima gunnuma ogw'okugenda okulaba ku mwana. Genda ku YouTube teekamu omuyimbi Simple K Yugi neyanza neyanzige mwebale nnyo kyemunkolera kyonna n'obuwagizi bwammwe musiibe bulungi mubeere bulungi.